Olutalo wakati wa Eddie Kenzo ne Ivan ex wa Fiona Nyamtolo lukute wansi ne waguru na inga sina kubera ngatemba twalayo eyo amunzikirize mbere ngatemba abuza ko mujye bale ko jitajana je mtusa ko engala bala bita mugwanga Uganda ababuza ko biga ponya South abala bila Saudi Arabia kata Dubai Bahrain unaona kudungu na munyogero kubera ngatemba abuza ko atina mu abana bala bila mu America yo masere ngeta ne yo mambuka side ya Canada ino Germany European ino kutualize wa mu mujye bale ko jitajana je mtusa ko engalo Aguano, ngoli mpya tubera na maudi ingawa kasambula mguanga Uganda ni wuru guanga yunayona Inanga guwe chuhino kubena kwa la chichi mcha kubena ngate Subscribe nga wabanga tunawa kubena ngate subscribe nga nikono notification bell Nakono kakona kukua kaje uwe nga kakulete na amaudi chika wa HTV Walena wanta deyo video Aja kubena ngofuna akantu wa gulu wa obli chena wanta deyo As usual video tani kena kubena ngato like ngate kechigarecho as usual Ate share ingida ko abalala obaka wano mwembali tende Ana wabasubulo kubena ngate bamanya bichi ebigenda mu maso watali kutwala budde bonabona ngawe natandise walinga amategeza ntio taulu wakati wa Eddie Kenzo ane ex wa Fiona Nyamtolo mwami yamanyikidwa nga Ivan muna irukute wansine waguru Ivan byata nikange byokusaga Ivan nga atabifana nyibye ne Fiona Nyamtolo nga atachina atachiri kugamba abako atanga ebifana nyibye nga obumanyi obo oli relationship no omuntu mujirana mwe kubyako kubifana nyine mbita ne mune kakata tichuse omusajja yongedde okubeera ngate ata ebifana nyiranga agavayo mundeyo gagamba nti anytime from now tuyinza okubeera nga tetugenda kubeera nga tetulaba bifaananyi byokka byokka anytime now twandifuna ekisinga ku bifaananyi era nga muganda wange byena byonazenya kubambi bibateerawo wano ffe tetuba na saidi ekyokyonakyona na buli wekiba kize tukikwata netubeera nga tetukikuteerawo naye ng'omwami akutte wansi ne waggulu naye nga kana akalowoozo kagende eri ba ex bonna bonna bwobanga omuntu wamuta trust me omuntu muleka agenda anyumira obulamu bwe wabamu ensonga lwaki mubeera mwayawukana kitegeera naye tulinda muntu kubeera nga tafunye omuntu ate notandika okubeera nga tumuttira erinnya kati nga bulaba Fiona Nyamtolo kati minisita mulamba kitegeera minisita mulamba ayina ofiisi nene ate otandika okubeera nga te ojjayo ebifaananyi bye era nga Ivan anytime from now oyinza ommalira mukomera muganda wange erekera awo ebintu by'okola ebyo naye nga bino byona Ivan byanaba atadenzi nja kubeera nga te mbebaleetera wano nkugambye tetugenda kubeera nga tetukuma ku bifaananyi byokka byokka twakakasiddwa nti waliwo ekijja okusinga ne ku bifaananyi kyetujja okubeera nga tetwerabirako era bwekinaba kize nze nja kubeera nga mbibaleetera naye nga ba ex mweddeko bannaaye mukyala oba omulese oba omwami oba omulese n'olaba nga ayina ate wantu w'amaanyi gye yeeyongeddeko tomulumbagana muleke abere nga te anyumirwa obulamu bwe sooka mbere nga te mbateerawo ensonga za Kabaka nazo zikutte wansi ne waggulu era nga abantu be Sweden side wali e Stockholm abakedde okubeera nga te beeyiwa mu bungi nnyo ku street okubeera nga te abongera okubeera nga te beekalakaasa nti Kabaka ali ludda wa Kabaka ali ludda wa era nga beekalakaasiza ku embassy ya Namibia ne Uganda House side awo e Stockholm Sweden over Sweden mu Stockholm inakubeera nga te bino byonna mbikuteerawo awo osobola okubeera nga tolaba ki ekigenda mumaaso side eyo yaabaye mubadde mukimanyi nti ekisanja ekijja ekya 2026 mube na benna abeesunza okubeera nga te mulonda ababaka bamukosa n'omukulembeze w'eggwanga Uganda waliwo ebipya ebisobodde okubeera nga tebivaayo era nga ebimu ku ebyo kankusunireko ko kati ni nga sinakubeera nga te nkuteerawo vidiyo eyo omukulu gy'olusonyini ng'akunnyonnyola ki ekyasaliddwawo munaye omukulembeze w'eggwanga eyo gye munaasimbiranga layini okubeera nga te mulonda ba MPs omukulembeze w'eggwanga ye mugenda kubeera nga te temukyasobola kubeera nga te mulonda abantu bano be munaamulonze ba MPs be bagenda okubeera nga te bavaamu bagende nga wali mu paliyamenti babeere nga te balonda pulezidenti kyentegeeza wajja kubeera nga wo ballot papers nti kakati pulezidenti gundi ne gundi ne gundi be beesimbyewo naye nga mmwe abakulembeze oba abantu b'okukyalo mujja kubeera nga te mulonda ba MPs bokka bokka bonoomala okubeera nga tolonda MPO MPO y'alina obuyinza okubeera nga te alonda pulezidenti agenda okubeera nga te akulembera eggwanga lino Uganda ye njogera byaki byonna byonna mbiyina mu kavidiyo ojjoyo lusanyini ng'akunnyonnyola biki ebigenda mu society eyo mu paliyament oluvannyuma mbere nga te nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo naye ng'akujjukiza nti Sheikh Ashraf awali nyogowe na wena aina ebizibu ebyenjawulo ono najjanja bako esaddwa bera nga tomunoonyawo ku namba zisimu kweziri awakulu ku screen ate wansi awo enamba gy'olengera awo ennene gwe na wena yandegadde okubeera nga te olanga naffe bera nga te onoonyako ku namba y'essimu 0752182724 ojja kubeera nga onfuna butereevu sobola okubeera nga te abantu b'okuba bizinesi maaso bukimu kibeere nga tekitambula bulungi nnyo maridaadi sana kapata video zino ate oluvannyuma nkumawona amawulire amala mangi nnyo temuvaako kuno twawulidde nti reform gye baagala okuleeta
kuchusa enonda yomukulembeze wegwanga njo mukulembeze wegwanga abenga talondebwa buli munna Uganda nga parliament ye mulonda ne bagamenti kuluno wa NRM si ajjo kireta bajja kuyita mu NRM bagala bitulide bagala kuyita mu opposition kubanga okujja ko term limits age limit bakoyisanga ba NRM ne kuluno bagamba ndi bajja kuleka opposition aliete private members bill bayite mu bajikozese ebirunje ebiri omote bajja bitambulirako boba bagamenti kuyita mweno kati tuongeddemu ketuongedde mu private members bill eno je batekinze over kubeteeka libakirize kujitekinga over batekemu kalike bagalo tekamu tikakati parliament yebeeronda president abantu banawo nganeyo ne bayomba bagamenti ya why line bago wa opposition ye yalirese fejesi twaingizamu akafe naye oli ye yalirese bago eryo nawulide muganda wange binadira mbigerenga agamba nti ya ensonga ezimu tetukyaziriko of course nge yali omukulembeze waffe yatujja mu parliament mu kaseera ako namala naatuzaayo nga tewali kyamaanyi kibaddewo kosi waliwo abantu abamu abagamba nti kakati lwaki mwavaayo nga temulina plan ndala kakati timuzeeyo tewali kigenda maaso naki you know naye anyway twaddayo emirimu egitambula ekyenkiza ennyo kusigala nga tukozesa amakubo getuina agali available nsonga zino nagenda ne bawaka bannange nitukyalira ba Olivia Lutaya n'abala abali makomera ne basanyuka nnyo ne bagamba bane kino tikibanga wakati bajjanga kukutulaba tubawulire babyogerako boogezi ku zi TV ku radio mu parliament oku you know okufuna mileage ne political capital naye n'okujja okutukyalira okutegeera mbeera ki gye tulimu tekibeerangawo nefe twagamba katukikole ensonga ezo tuzoogereko ng'abantu betwogerako tumanye embeera gye balimu tubakyaliddeko kubanga baali tebakyalirwangako bakulembeze oyo omukozi wa Museveni RDC wa Museveni Mayiga n'akabinja kekuwetakola yekka Mayiga nze bampisa Nalubwa amaseeko ekamannya gange Mayiga nkyakubeera nga nkuli Mayiga nti lwennajja neekugamba nakugamba mbuli gy'okoma okulinnya omuti kyokomonde tukoma okulaba obwerere bwo olwaleero saawa zino taata wange oli bute obusajja bwo buleebeeta tukulaba obusajja bwo bwonna gy'oli wavuddeyo ne weekangabiriza ng'olimba ensi yonna kasajja kw'obulimba obukuli nga wonna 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 gy'oginiikirira obunnyo ng'embuzi ensajja erinyira oginika obunnyo ng'embuzi ensajja erinyira mubannange ndabika bulungi gwewewerabo olaba olabika bulungi wenna ndaba enkanya yazikuyiikidde mu myezi bwezi kabaka tumubangiriza bbanga ttono nnyo naye wenna enkanyanya zikumazeewo gwe wootunula mu ndabirwamu ye kulimba ki endabirwamu yo munnange weetaaga okuzikyusa naye oli bubi nnyo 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 puresha ne sitres zikutwala naye tojja kuweera kasajja gwe paka ng'oleese kabaka waffe gye wamuteeka kabaka waffe wamutunda watunda obuganda watunda abaganda olwaleero bagoba abantu ku ttaka emukono ebyalo munaana kasajja gwe gye watunda ewa Museveni abantu babagoba ku ttaka nga tebaba kompensetinze yadde ekikumi naye ovayo n'oginika obunnya n'otandika okuleega emimwa ng'olinga enteesala ebyayi kisiraani gwe yadde okuvayo okwogera ekigambo kyonna nga gwe wabuzanga gwe wawozanga kyava mu ngalo abantu babagoba mu ttaka osirise oli mukukukuta n'omusajja oli mukukukuta ne sitaani gwe bayita Museveni mwatutunda nga mulowooza tetuli bategeera bwena akabinja kakaba nyarwanda abakutufutu batiddeko emmengo Mayiga mwabeeka bano mwenna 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 we are profiling you abalya emmengo abantu wabaguze esimanyi ebyapa mu ngalo baabagoba ebundi enansa na simanyi ne mulubiki kasajja gwe ng'obutikidde amatama ng'ente esala ebyayi
jogendo jogendo komo kubona abana nabana babana babana bo ipwe nabanyarwanda bo bokolerera bangu seven tosobola kabya bana babantu ababa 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 budamya tetwali yangana mwe twabola twabagala watu sasusa buchai naye what you reap what you sow tosobola kusiga buchai nolowooza anti onaakungula mirembe mugenda kungula buchai gwe ne museveni wo n'abaaka bano bo na buli munyarwanda eyerimbise mu mannya gaffe nga mutuliisa akakanja mutufudde emombo ze mbabuulira this is just for time being mwali mulowooza tetulibategeera twabategeera wegaba madagala gaafuluka ekyo mbalabula wegaba madagala mayiganga ge wakola nsaba nkubuulireko kino bwe libanga ddagala gye wakola waligenzo ne bakwongerayo balansi kubanga gye wakola binawe byakoma essaawa zino essaawa zino manya nti buli kyokola oli ku gps yaffe tukutambulizaako amaaso and we are profiling each and everybody you cooperate with wakuŋŋaanyiza abataka ng'obalimba n'obajinikiramu obunnyo obuba obuseko bw'ekiro ogongera bwoyo akaloga akasajja ggwe naye nkulayirira buli kirogo kibeerako obudde bwakyo kifuluka mayiga obudde bwo n'obwakabano n'obwa museveni wammwe buweddeko enough is enough bamenya ab'omu lubigi ne busirika bagenda kumenya Kampala Wakiso Kampala Wakiso Mukono ekimukozesa ekyo tekiri mu bakiriyalinga ntubazi no nabasomesa puroguramu eya Museveni gyali okumaintaina n'okuteeka mu pulesi gye mutamanyi gye bayita to destabilize Baganda to the extent you will end up in concentration camps tasobola bbaga nti muveeko buvi no agenda kukozesa the systematic move oba ways ng'akulaga nti akozesa amateeka why mpuliriza bulungi nema yajja mu 1995 mu constitution empandiike abantu abali mu bitundu ebisinga obungi basinga nnema obukulu ompuliriza bulungi nnyo ettaka lye bazanyirako ttaka lya buganda eririmu liri mu mayiro akenda akabanjibwa mmengo omuntu yenna constitution ya 1995 ekuwa amagezi n'ekugamba nti bw'obeera ku ttako yennyini yagyewandiikirayo se ekugamba nti bw'obeera ku kitundu ky'ettaka n'obeerako emyaka 10 nga tekulyaku teteganyiza automatikali ofuuka munannyini ettaka eryo ekyo wekiri ekyokubiri njagala okimanye bulungi nnyo nti omulimu gwa nema kwe kulabirira n'okuteekerateekera entobazi nema omulimu ege gukoze no nema yalema okuteeka obuvunaanyizibwa bwayo mu nkola kyetuyita gazetting all the wetlands in Uganda when you gazette any wetland that means you are blocking intruders or anyone who wish to settle in those wetlands Nema didn't do anything about that. So you blame the people who came there. Kubanga tebalina kye basangawo nti wantu wakkirizibwa okuzimbawo. Where was Nema? Nema yali ludda wa. Kyogamba Nema bagikoze wiiki ewedde. Nema yatandikiddwa wiiki ewedde oba omwezi oguwedde. Nga temunnamenya bantu bonna bamugamba nti bali mu ntobazi siwagira nti okubeera mu ntobazi kirungi nno kikyamu naye mwali ludda abantu abo bazimba mu ntobazi nakibo kankibajjukize nema neyosere Kampala City
20% eri mu ntobazi. Kampala City ekibuga ekikulu ekya Uganda ebitundu 7 ku buli 10 kiri mu ntobazi nakyo mugenda kimenya. Apart from the 7 hills which are well known in Kampala, the rest of areas of Kampala are wetlands. Ziri mu ntobazi. Percent of the Kampala city is found in wetlands. Apart from the well-known 70 hills of Kampala, the remaining parts of Kampala are wetlands. So mugenda kumenya Kampala city. Mbabuza. Nema boss kuno kuori. Kampala imide kubusozi musanvu, obusozi musanvu obutali mu ntobazi. Ebitundu bisigadde byonna mu Kampala 70% biri mu ntobazi. Awakanya jangu mu inbox yenko proof. Yili yachi ndetago kuwa proof. Mukulide mu Kampala, bazazalide mu Kampala bwekimu kimanyi. Nga ne Kampala in the middle of the city Kampala. Yonna ntobazi. Under the influence of cow mentality, bano ba gentlemen be eat tebamanyi nti Minister of Transport oba ekitongole kye ekikwasaganya ku kuzimba eggwanga Minister of Transport ekya Katumba Wamala waliwo omwana gwe basibye emyaka 6 lwa kuvuma mu 7 naye eyo si ye point. Point eriwo nagenze ku post ziba postinze omwana oyo nenda bazi comment bamusibye miaka mitono bali musibye na 15 obo bamusibye butono naye nga bakomentinga bebana babo abali mu zi government bana mwe mwali mulowozezzaako ekiyinza okutuuka ku bazadde bammwe ku bikolobero bibakoze bana Uganda ekalamo gya abantu bafa 1000 last year olukumi lulamba nirugwa wali eri nga bafanjala naye abantu bekalamo gya tebafanga njala naye mwagenda ne mubabba ne mubajjako ebyabwe ne mubalemesa okubeerawo nga bwe basurvivinganga ne mukibajjako ne mubba amataka gaabwe kati sawa zino bafa njala kati ffe bannayuganda tubalamuze ki bakitammwe tubakolere ki njagala okomentinge wano bakitammwe tubakolere ki abattaba Yasini Kawuma tubakolere ki kubanga bakitammwe mwe mukomentinge ebyo ebyekisibu mwe mukomentinge ebyo ebyobutabu mwe mutalina magezi. Aha Museveni tumukolereki bwaba avuddeko kubanga tuyina abantu abawera kumpi ne millions basi betumanyi tumukolereki kuvuma mwakwate omwana ne mumuteeka ne mumusibye emyaka 6 yes era ne mugamba nti basibye mitono osegede kye nabagamba nti ba Museveni balina bufamire bwabwe wano abakozi ba government ya Museveni balina bufamire bwabwe buli muno mufe bebu zabu za naibu bela mufu weka jene uone kakutela kwa simailo. Na yebu yine mitima jini ngangaji haba muzei babu. Nkubuli ya butemu. Butemu. Echo nchikubuli de. Kati sawa zino Museveni agenze. Mwe bachita mwe tubakolerechi. Be mugobi haba antu kumataka gabu. Mutulugunyiza haba antu. Muina nebe musibye Olivia Rutaya mubatade makomera. Kati miaka ejo. Etano. Ngatema ina musangu. Mwabuza oba kibalama ebibyo nabiri kumwe mulaba ngolyo emye oliko basibye myaka 6 mboro kuba yavuma yakola kibinyo ngata abantu abo mwe mubatusiza mubakoze ebikolobero okutuka ku point eyo olo bemulumizo obwavu olo bemunyunyuse gwanga ni muli nyunyu to limalawo ne mukwata oganiziza abantu ne mutandiko zijja mibiri jawe nga balamu ne muzitwala muzitunde olo banyina febe mugobedde mawanga gaba walabu mwe mutegeera muina magezi. Muroza fetu ina kubona abone mwe mwina ati baina na baga ambako mwe baba vuma olo chibinyo mwe batuta gate nawe ebyo bibao nga batuta
bakuvumye ko buvumi njo limu siru awo laba chibinyo ulaba bakoze chivenyo wetujja ye bikolobero bakitamwe bibakola muna tukumuna tubakingo okubasalira emisango ekyo kye kibuzo kye mbabuuza mwe obusiru siru mwe obutategeera kyo kye nabagamba njo lyo muvubuka pressure bali bamukola ki yali akolera mu 7 kuyisawo bibye yensonga lwaki ye bamukwata naye yavuma mu 7 bubi nyo naye yo bamukwata bamutwala wa bamukwata aba atwala butwazibwa bamutwala ko kubuza abuza fenti bamukute bamukute ni bamuta segedi oli avumye ebyaddala nga si project yabwe ye engeri gye bali yakitinze nkugambye n'emyaka omukaaga ba commentize nga bagamba na mitono feba kitamwe bebakoze abantu baffe senga tubatunuulira ne tubafujjanga na bufujja naye otekako simailo n'ogamba oli taata ono mwana oli taata yabikoze si mwana ne tubatera koze simailo ne tukolagana nammwe ne tutambula nammwe naye ate amagezi temuyina. Mulibisiru. Mulibisiru nyo.